Basweti bange, yes ye wazibwe. Kakati, kamba njulire enzi janjabe eno. Eyoku jobutwa mu mubiri. Onywa kenge. O smokinga. O ino muge jomunji. Guganyo genda. Boralo isiwa bubinyo. Ounye olusu ne woba onaabye. Olususu lulagano terera omera n'embalabe mu kifuba ne mugongo ebifo ebitali feesi. Sweet wange, jangu tukuje obutwa mu mubiri. Jangu tukuje obutwa mu mubiri. Jangu olabe levo y'obukyafu obukuli munda. Abasinga mba mulowooza buli mbigere. Nedda buba buva mu mubiri gwo. Enkola eno osoginoonyerezaako ne ku mitimbagano. Olaba amawanga agageyambisa mangi n'obujulizi bwe bagiweera. Kati mukwano gwange ali eyo ewa Senga Rita tugenda kukolako ku 5,000 gyokka. Jantukoleko, leta omwagala wo, leta omwami wo, leta zadi. Mukwa yoka surprise, omusasuri yoka sessioni. Aje, ato mbuzo ulirotanga amazo kujobutwa mu mubiri. Bakwano bange, space werie mala, service za fete weta aga booking, guwa wobugwi. Nzembagala nyo.